Tumusime Gerald wabali tutu sake mbele yo tuongero kusasira banafe. Hava mbitundu bie bugiso ate mungeri eyenja uru. Wetuwa yongera yo Simon PETER KASWABULI bwatyo abadde mu myoka wa RDC mubitundu bie Kassanda. Wabula wetuwa geri ya kakano ya tuwalidua mubitundu ebie Rakai. Abadde Rakai faizo seru waji wato na mudira mbigere. Oluvanyuma lw'okukwasibwa kukwasibwa yafisi alabu daba kozi abebulankanya kumirimu. Tewabera bajyo kujisaba balaganga bwebali abakozi nnyo. Na yate, baba maro kujifuna nebajiza nyisa, yonge de konti wakukola kupukubo wapanya, obuyingira Uganda okuva mu ggwanga eria Tanzania. Abadde amyuka RDC Kassanda Simon PETER KASWABULI, Akyusiddwa n'atwalibwa mu disitulikiti ya Rakai, ate Faizo Seruwaji, abadde Rakai n'atwalibwa e Kassanda. Simon PETER akwasiddwa woofiisi era olumaliriza n'alabula abakozi abeebuzaabuza ku mulimu bw'atyo n'awera n'okufaafaagana n'enguzi wamu n'okuyambako abantu abagobaganyizibwa ku ttaka. Bannalaka egyenzize nzize kubaweereza, nzize kukola nammwe. Ensonga ya security ngimazeemu ebbanga myaka ndowooza kati nga 27 nga ne mu mbeera ya security. Ebiri ku border post buno bu police borders obwo baabungambye bwe bimu ku bintu bye ngenda okusookerako ebirala bigenda kujjaeyo maaso kubanga bw'oba otuuka mu kitundu osooka n'okiyiga n'olyoka ate okikwatako mu ngalo 5 n'otambula nakyo nga bwe kitambula. Seruwaji Faizo bw'abadde akwasa Simon PETER woofiisi yeebazza President Museveni olw'okubala abamu obusobozi okusobola okuweereza. Ayogedde ku bukugu bwe bafunye obugenda okubayambako okuweereza abantu. Ate era neebaza mukama wange okunsindika gy'ansindise e Kassanda okulaba nayo nkola bye mbadde nkolera Rakai era nsuubira nti bye ŋŋenda okutambulirako sigenda kukyuka nnyo. Njya kutereezaamu obutono tono oluvannyuma lw'okuba nti twafunyemu induction batubaako ebatutraininga netumanye emirimu gyaffe tulina okukola so kati egyo emirimu gye ŋŋenda gyongerako obukugu. Kalima Parks nga yamyuka RDC Bukomansimbi ayaniriza Simon PETER mu bendo erye Masaka n'amusaba okukozesa obuyinza obwamuweereddwa okulaba nga ajja abantu mu bwavu. Twaniriza muganda wa Fono era twagala okwebaza Katonda amutuusizza wano ate twagala nnyo okwebaza era muganda waffe abadde ali Rakai Seruwaji Faizo kulwaba RDCs abakuleta Masaka tumwebaza emirimu gy'akoze naddala okuweereza omukulembeze w'eggwanga ate ne gavumenti ye. Twala omukisa guno okwaniriza Deputy RDC omupya gwe tufunye mu Rakai yafande Simon PETER era n'okumukakasa nti bannarakai si babiifu abantu b'e Masaka wano tuba balungi nnyo tujja kukola naye bulungi tujja kumuwabula tujja kumuwanirira mu bukulembeze bwe bwonna. Byamukisa Ronald, Crossroads TV, Omunyo.